asobola chiwa mubire lima chiwa sikutema miranga kabira abantu kunganya bachika muje mulabo musaja chankoze usegire byatenga ne bible yako ne mukurani akanga kumweka baka wuzuka inti bye chapeninga musi bawuzika bagamba bichali bichiliba mirembe ne mirembe so sikipyara mekuta okuganika kuchikuliriza kabwe na banna mawulire kanto lusiranga bomanya lusinto kesanga abantu abagalana ndo manya ndi abachara ndo kamata tesi ndi munna kuzangeze ezechi ezo ezensobi siza nsobi benda kuzangeze bazi banna kuzachi ezo kwekola akagere abamba mala munna kunya ukitegeye ati munna kweze nya obera ku atuno osobola otyanga nne bible bakola ganti adam yabali bakamutekawo bati abali oba yiva yavawa omusaba mwalwa bakwate emyaka esatu Wow, atenga bimukolera na akasukayo chegame ntemwe ibala tosokerera munno tokwa chisiche pia kino kuba uchifule nye fukenye mbo bintu byetu ino kuogera ko bilala nye bintu ino kulowoza ko batema abantu kubwerere okusegedde ya nzorete nze nganze ne Flavia bintu tuina kola kana nya mtu ya alafu tulinga ba workmates kuda mtu nyumi amo mba ili mprogrami ya ngele ene musa mprogrami ebe vya nge vino uzi vye chikatevyo mba kari mfumba kwa abuchi I was going to go to the house. I'm government manyiti nsonyiwa naye nsonyiye ekirija kuddamu kubaawo tugende maaso ne laabu naye nga mu mbeera etwagala okwebaza omukulu Kabura we okusinga nkiikiira ekibiina kya Menis Association of Uganda webale kubanga wayolesezza ekifaananyi ekirungi n'otabeera nga abaami b'ekijjabwe emi wano e Masaka tweyanziza tweyanzege kakati eri Flavia kiri gy'oli okuleka opportunity ensi gy'erabyeko ogirekere ensi kale omusala omusajja gw'olekawo ne weevuma ensi olunaku lumunga wakagenda n'osanga tulere y'abaana ku but anyway it is all about understanding Amooti ayogeredde ddala ebintu ebitufu ddala bana ebintu bino sigama tusanga tusawundinge ng'abali mu kuwagira obwenzi baye obwenzi si bulungi nyo abasajja yonna gye muli eyiwadde mulimu kwewolereza obwenzi si bulungi njagala mukimanye nti omuliro gyeguli abasajja temukyafiira ddala ku muliro banange omuliro gwokya mwenda buli kaseera mwenda kusaba musamune mwenda akawungezi ne mwenda ekiro si kirungi naye ate n'ekyakoleddwa noonya woonoonyeza musajja munno bannaye n'ogamba katudde ku mboozi eddako kale awo nga tuvuddeyo nakuwoboza